Olunaku olwaleero Bobi Wine abadde ku kitebe ekya NUP era nga gy'amiitinzeko n'omu gwe baali bakwata ku lunaku lwe lumu mu kifo kye kimu ne Eddie Mutwe munnange esayidi eno. Kakati nno ku sayidi y'emu John Black ku collab eno gye baakoze wali ne mwana mulenzi munnange ate muyite Mozelo Kids. Nkugambye oluyimba My Life lukutte akati okwetoola munnange ate esayidi eno. Bampita Geminati era nga nsinza ku Geminati Yugi ngenda kubeera nga ntandika wali n'omukulu munnange ate Bobi Wine era nga wali omukulu Bobi Wine olunaku olwaleero abaddeko ku kitebe munnange ekya NUP wali e Kavule era nga gy'amiitingidde n'omu gwe baali bakwata ku lunaku lwe lumu ne Eddie Mutwe. Ebifaananyi bibadde bitredinga wali era nga bw'olengera posti eyo ya Bobi Wine yabadde agikoze kw'ossa n'ebyo bifaananyi era ndowooza olaba munnange embeera eyamutuukako esayidi nga akwatiddwa mwana mulenzi ono era nga bw'ogezaako okulaba ndowooza ebifaananyi obiraba awo ekyo kigere nga bw'ogezaako okulaba munnange. Bifaananyi bibadde bingi nnyo. Omukulu Bobi Wine byabadde ataddeyoko wali ng'ali mu kulaga gaayi ono munnange ate yafuna obuzibu esayidi eyo ng'akwatiddwa. Era nga ku sayidi y'emu nengeddeko ne ku mukyala we, ku mukyala wa gaayi ono era nga bw'ogezaako okulaba ndowooza ekifaananyi okiraba esayidi awo naye nga bibyo munnange. Era nga ku sayidi y'emu nkugambye nti n'akatambi ako abadde agenda kwogerako wali era nga bw'olengerawo abadde atambula okugenda ate munnange nga agenda okwogerako eri bannamawulire mu kifo munnange kino ekya NUP wali e Kavule. Era nga ndabyekoko wali ayogeddekoko ne mukyala wa Noah Mutwe gaayi oyo abadde yakakwatibwa munnange ate gye buvuddeko esayidi eyo era nga byonna nja kuba nga mbikuwa ate maaso eyo ngenda kubeera nga nkola vidiyo ndowooza ngenda kubeera nga nkola vidiyo nga nkomawo ate mu maaso awo. Kaakati nno munnange awo kankugyeko ate nkuzizzaako wano John Black ne mwana mulenzi munnange ate Mozelo Kids. Nkugambye kolabo yo bagikoze era ng'oluyimba maanyi muganda wange. Ngenzeko kaawo ku TikTok nga ndaba lutambula bali kikuba challenges nga ndaba abaana bazikola munnange era nga akatambi ako koolaba John Black kubaddeko views ndowooza zibadde nga mitwalo nga 6 eyo ba views ku luyimba luno munnange My Life No Money No Problem munnange sayidi eyo. No money no problem buzibuze ntumya Rolex bulamu bumpi nnyo kuno kuwola kwali kwadda nnyo no money no problem. Mwana mulenzi ono munnange John Black actually oluyimba luno era nga abamanyi ku bya music wali boogedde ne bagamba nti mulimu hip hop dance rock osate munnange n'engulikaawo endala naye ng'oluyimba nkugambye maanyi nnyo. Actually mwana mulenzi ono Mozelo Kids collab eno gye yakoze ne John Black jjukira nti nno tulabyeko mwana mulenzi ono akozeekoko ne Fik Fameka. Mozelo Kids akozeekoko ne Fik Fameka kwegamba beat ze nnungi nnyo era nga John Black yagituddemu muganda wange neŋŋamba ki kino esayidi eyo omwana mulenzi munnange oyo mu kifaananyi ekyo ekibadde kikutte akati Mozelo Kids kosaate ne mwana mulenzi ono munnange ate John Black. Kakati nno byebyo munnange ate biri mugenda mu maaso ku muyimbi wo munnange ate John Black ate ne Mozelo Kids esayidi eyo ku collab eno gye baakoze era nga baagitadde era ng'osobola ogikeberako esayidi eyo nosobola okubeera ng'okikwasaganya. Bwenti bwenkoze kakasa nti no video gimpera like kosa ate ne kusubscribinga kasita obeera nga tonnaba ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo n'ebirala katono nnyo bwenti.